yomukuba na Uganda abatandika makampani amazalirala omukola ya insurance eyamba ko mukukuma nokutasa emirimu ejitali jimu obulamu nembeereza bulijjo era sebana nga ayita mu kampani ya Statewide Insurance Company yamanyika nnyo omulimu gwa insure. Olwaleero amakampani agaddukanya emirimu gya insurance mu Uganda nga gakulemberwamu Insurance Regulatory Authority ne Insurance Institute of Uganda bategese omusomo gw'okumujjukira ogw'omundi ogwokubiri era bangi basimye obuweereza bwe mu mulimu gwa insure. One time we had a discussion when he was already weak, but he couldn't stop at advising you to do one or two things in order to improve the insurance industry. And the selection of the keynote speaker and the panelists is well in the dreams of our guarantee fighter, OHT, John Sebana Kizito. Abadde omwogezi omukulu ku musomo guno Patrick Martins sekulu ekibiina ekigatta kampani za insurance mu buvanjuba n'amasekati ga Africa asaba na insure okufaayo ennyo okwongera amaanyi mulimu guno. Opportunities are arising for insurers to reassess their risk, reconsider where they allocate capital, review their business model, products, distribution channels. So these are the core. So once you're focusing on these core issues, you cannot go wrong. Katikkiro Charles Peter Mayiga yabadde omugenyi omukulu era asiimye obuweereza n'obukujjukujju bwa John Sebana Kizito mu mirimu gye ekigisobosezza okwongera okutambula wadde nga ye Katonda yamutwala dda. Business tefa kubanga omu ku batandisi oba bonna nti bafudde. Business tetambulira ku kumanya muntu oba lwa kuba mukwano gwo, naye enkola ze mulambika business kwetambulira ze zigikuuma. Omukwano bwe gubeerawo tugamba nti Katonda yeebale. Era mu siko tufunamu ekyokuyiga nti abantu bwe beegatta basobola okukulaakulana ne beezimba. Abamu bagamba nti business tuzitandike nga tuli bwannamunigina, naye nze ndowooza nti okukolera awamu kiyamba. Katikkiro yasaba n'insurance okufuba ennyo okuwonyisa omulimu gwabwe mu bantu ab'ebiti eby'enjawulo bannansi bangi basobola okugiganyulwamu. Babe bavumu mwe bannayinsuwa mugende mu byalo muyigirize abantu abali mu byalo emigaso gya yinsuwa. Abalimi bafiirwa nnyo ng'omusana gwase oba ng'obudde bukyuse ne batakungula. Tewali insurance esobola kubeerawo ze mu baguza ne batafiirwa kuba abantu abasinga obungi balimi. Ono era bakubiriza okulongoosa mu nkola y'emirimu gyabwe abagyettanira bongere okuganyulwa mu buweereza bwayo. Abajja okubasaba ssente zaabwe nga bafunye ebizibu mubanguyize muleme kwekwasa kano na kali, kuba ekyo ekisinga okutiisa abantu ogenda mu yinsuwa. Paulo Kavuma Asese simanyi obanga abirabye bingi, naye nga mubanguyize obukwakulizo mu bujje oli yakuwa ssente ze afunye ekizibu musasule agambe n'abantu abalala nti musiko bw'ofuna ekizibu bakusasula mangu n'abalala nga bajja nga baleeta ssente nga bizinesi zikula. Wadde nga makampani ga insurance mangi gameruseewo naye bannayuganda tebanategeera migaso gya kampani zino era bangi bafiiddwe mali yaabwe n'obulamu ewatali ayamba. Robert Neswe Kayongo, BBC Fine Gambuzi.